katweyongereyo owaye ennaku ezo abakulembeze ba Afrika obadde obawulira beyawuddemu ku nsonga ya kkooti y'ensi yonna. Waliwo abali mu West eri Ghana, Nigeria, abo bagamba nedda kkooti y'ensi yonna eteekwa okutukolako ekubeerawo. Ne South Africa. Abamu East. Kenya, Uganda, ndoza Sudan n'abalala awo. Baga kkooti y'ensi yonna nedda. Ekyo kivume. Oyina kye wazudde kye balengedde abantu ba. Ensi za West Africa ezisinga zigana. Buli okulonda we kubeerawo tewabeerawo okutingana. Ompulira. South Africa bwe kiri. Ne bw'otunuulira ensi eziwagira ICC okusigalawo be bakulembeze abatatulugunyiza abantu. Ne bw'otunuulira abakulembeze bonna abali mu kunyigiriza abantu be baagala ICC eveewo. Ompulira. Bannayuganda kino bati bakimanyi. President Yoweri Museveni yawagira ICC mu kunoonya Konyi. Kituufu. President Yoweri Museveni n'awagira ICC nga banoonya Bashir. Era mu Uganda y'ensi yokka eyina ofiisi ya ICC. Olw'okuba Bashir yali omuwagizi wa Konyi. Kakati abakulembeze ba Afrika abamu beeraba nti they are candidates for ICC. Otegeera ndowooza. Ginatero bawunyira. Yes! Gw'oba omanyi nti wazza musango ku CPS bwe bakuyita Oganda ki ogendayo. Frank Abaganda balina olugero lugamba nti tibakayanira ekola ki ebaagwa. Bw'oba omanyi nti tozizza bikolobero ku bantu b'ofuga. N'abaana bo tibazizza bikolobero ku bantu b'ofuga. Lwaki otya ICC? Bano bagamba okusinziira ku President Museveni n'abalala bawagira ekya ICC kino kimirire basabye ne UN Security Council akakiiko k'ebyokwerinda. Kalagira ICC emirize emisango gy'e Kenya and whatever. Bakirabanga okuswaza embarrassment okukwata President omulamba omuwalewale omutwale mu ICC. Ate nno kankubulire. Sinti bati okuge baina emisango naye embarrassment. Si embarrassment. Kuswaza abakulembeze ba Africa. Frank kasitobera ng'ogula land. N'okola endagaano n'agitunda naawe agula. Ne mugiteekako endagaano. Kitegeeza nti buli nnyukuta, buli sentence eri mu ndagaano wagisomye. Bana abakulembeze abatagala ICC baasayininga okubeera part of the ICC. Kati omutawaana we guva wokka nti ebikolobero bye bali mu kutukolako beeraba nti enkya bayinza okugenda e Hague kyebava bagivumirira. Kankuwa ekiri simple. ICC lwaki Namibia tegivumirira? Lwaki Botswana tegivumirira? Lwaki Ghana tegivumirira? Kubanga abakulembeze baayo bayisa abantu ng'abantu. Naye ICC ne bamala bagijjawo nkulayirire bano badikiteta ba Afrika bagenda tusala ng'embizi. Bajja tukajjalako. Mwetegera ndoza. Kubanga bakimanyi teri bwadde ne linza bakola ki bagambako. Katika nkuwe example. Olaba ba manipulating amakoti ga Uganda. Koti esaleni his favor. Kiche kinadira nze. Kikumi ku kikumi bagira ICC. Atene ekira la Frank. Mwemwine kyo kimuyisaako amaaso. Omuzungu akyatufuga nga akyali ku nzi. How? ICC etulawa. Hege. Emisango gyonna gitulema okwemalira. Ate kinyala okwongerako kino nti. Emisango egisinga egirimu ICC. Ensi ffe tugyetwalirayo nga bimaze tukola ki otulemerera. Bwe tuzza emisango mu Afrika tugenda mu ICC. Tekiri Hague. Bwe tulwala omusujja ne siriimu ani atuwa ssente? UN. World Health Organization. Eriwa, Geneva. Kati Bill Gates ne Melinda. Nabo batuwa ssente. Enjala bw'egwa, World Food Program eriwa. Oberi Itali. Ontegedde? Kati ku masiro ge kasubi ababaka abamu baga nti obaga bagatulemere tugakwasa UNESCO eriwa UN buterevu otegera ndoza New York olutalo berugwa wano ba refugee ne bajja mu Uganda bachaba bayamba United Nations Commission for Refugees ekitebe kiriwa sibulaya kikengeza ko kulaga nti as long as ebizibu ebirala bazungu babiri so solving na kino bayino kikola ki okisolvinga and I can assure you gobo oli mukulembeze wa Africa ngolaba NTV mukendeze okutulugunya abantu. Mbalayirire mututulugunya buli lunaku. Naye akaseera kagenda kutuuka. Bakuwozesenga ngono teira bamusibye emyaka ameka? Ataano. Yasabye bamutwale e Rwanda. E Rwanda? Jayagala bamusibire oba kiki? Simanyi naye mpulidemu. Ate yali atoloseeko mu kkomera gye. Naye nawuliddemu ate mbuba Bungereza yamuwadde gye bagenda omusibira. Banza okuba bamuwadde naye yabadde ayagala Rwanda. Frank kyandibanga ayinayo ekyenjawulo. Omwalazi weno pasita yabadde wano mu Uganda omuddugavu yagambye President Museveni akope Nelson Mandela oyo yagambye ekigambo ekyantakinze nnyo nti ba politicians bategeka mpangudde ntya akalulu si nkyusiza obulamu nkyusiza ntya obulamu bw'abantu.
sonze chikumi kuchikumi ICC njiwagira. Gwa watu njiwagira, chitegeza mumakago inayo buwanga bw'abantu. Bobo chimatu inayo buwanga bw'abantu. Wachotia, wachotia. Na ita techiswaza president wa katingo wa Kenya. Kenyatta bagenda kumutu wala ino batani. Lwachito gamba Zuma. Tugeze kali. Botswana, Namibia. Abo tebaina yochi kesi yonu. Njagala ICC jegambe entino tunonye president wa Ghana. Omanyi baba webula president abera fountain of honor ngabwe tuchiita. Fate batu webula. Mwena mubera muwebusa. Sebo omusayi gwaina president gwaina. Mm-hmm. Bebatu webula. Franka twetagayo ebwe dene likwata kubana abasajja. Bana abasajja batutulugunye chiita wu. Untege president nabangasa ngaitawo ne baba sibesa wa namba. White House yo mu America. Buli muntu asolo jichalira no ogenda niwe kusana bifananyi munda. Ne wala state house na kasiro oyinzo kugamba nti olutalo luliyo mu munda baji sala kodda yonna. Kibyo kukuma mukuru. No. Eyentebe ne bwo kuba yeri sobweri tibanzo kubuza lwacho tunula yo. Chegeza ko kulaga. Bana abakulembeze laba na Uganda fenna tuino kubagira ICC. Bobo manyi nti oli mukulembeze tonna bakuzza bikolobero ku bantu. Lwachi wera likirira. Bera likirira lwansongeri eji. Bakoze bikolobero bijuza lole. Bachimanyi nti they are candidates for Hague. Kankwe ekisifemba yo nze kigamba nya abantu bobo buli lwosalanga wogenda mwanjenwa okuzina amazina omwala tayinza kuli nyakagere no ne wewunya buli wogenda mazina genkima we expecting ekimo emikira jijja kubonako bo watu yagala genda Hague va mu byobufuzi obava mu kutulugunya abaki abantu ate akalala 2003 government ya America yakole endagano ne season na Uganda ne signing ati omu America yenna bwaza ngomusango ne mu Uganda tavunani bwawa Uganda government ya Uganda nitika ko muki omukono aba America bakira bamangu kati ate mumwe mwasa ininga okubera part of ICC ne cha ICC bakirengera tebali part of it ne China ne China teri ne China teri wonderful kati mwe sibe bi be batula ku UN security council bana abasajja bajja permanent members bana abasajja nze nkongere silver mu Africa jijukira silver iyo mumanyo kuvuma abazungu ne muvuma abarabu baloko chiefs be bakwatanga abantu benyine ne baba tu. Yes. Okimaiti baloko chiefs. Balwanisa nyo. Ani agamba anti ekinnuma siru akubandi mu buddu. Mhm. Ekinnuma anti muganda wange yenyine. Ye ante kama buchi. Ye antunda. Okimaiti baya lyani oyo mweda bid. Okimaiti baloko chiefs. Bavumirira nyo aba stopping a slavery. Kino kyenkulaka kino kyo kutulugunya abantu. Kitandise ka kati ebikolobero byo ne bitukolwako mu Africa. Mu Africa. Bakulembeze bafu babikola ki? Ne babitandika. In African Union ya chali no muzinzi mu Africa ngabu olaba African Union bati lokutula mu summit ya bubina bwachayi buli omuna jane nnyonyiye ne bekubisa kubifana nyi TV ne zibalaga obajerega se katikati mbajerega ki nkugambye mbulira yo crisis eri mu Africa je bale basolovinza je tavinza ne solovinga jimbuliremu ba bekubisa Somalia ono bakoze ne resolution ya majebo ongereko ebitundu 3-5 tugene mpola UPDF yeseri Somalia ani asasula UPDF eriyo gwo kisasula era be bagisasula bali ne uniform ze bambala zaabwe buli kimu ki kiraga baina mu commitment kyengeza ko kulaga Frank kikyatwala emyaka 10 guno musayi gwa fomu dugavu guno walo sister wanga aliranda niyo nti bali kupata emu no muzungu omuna bagaba na ite muntu wala bubi nemba de nsate munyigira omusayi guno mu dugavu baina kukola ko DNA bakukebere kye kikola ki ekigulimu kikulimu nga yewunya kyo yes empisa utafa ku banaffe okunyigiriza abantu okwisewo kugambye silevale baloko chiefs be batundanga abantu ne bavumirira aba stopping a silevale now ba chiefs abali ku higher level now bavumi ICC atene kyala abakulembeze bana ba Africa zema tuyene nse kana okuseka natunulia kano mwama Gaddafi yajanga mu Uganda yajanga ne moto ka 10 Gaddafi nga bana bana ari enyonyize bezina zina tuke entebe sawa namba teri nyonye egwa teri yimuka Gaddafi bamujja mu mwala bamuzika kiro kutado bateri mtu abanyaga Gaddafi bamuzika ani ono owaji Egypt bamuletea muka keji nga akabwa wategera ndo mulwadde muyi we bale nyo abadugavu tuli yiga d history tali repeating itself it's fools repeating history njagala nkulaire as long as temukomeza kunyigiriza banansi abazimba hege muongera makomera yes lwaki mutunyigiriza bwe mutyo Wachi mutaba antu, mtegera ndoza.
kwechiva njagala ombulire yensi ebulaye emu okulonda bekwagwa abantu nabatingana chimbuli teriyo bidi mu Africa kakati bana abakulembeza ababikola tibagala muntu abakwatako kubanga bakimanyi kati nawulide agama mbuno African Union itekeo koti yawa na mu Africa kazi nakuzenya gwe nawulira afumira CNN ensize bulaya ziraga bubi Africa mutekeo TV ya Africa yamwe mutekira nduzo wacho vumiria CNN ovumiria Al Jazeera ovumiria Sky chebalaga che chiriwo yes muteke ya mwe counter attacking lies zibakolachi zibatekawo njagalonda geyo TV Africa emu nga fenda tujiraba wali wa SABC awo na yeye South Africa yeah. Mpozi je tulaba abana abato chano o music muteke na ndozo so ebizibu bya Africa kale cha tuiga ye buzungu kati thank you so bino bena bakulembeze ba Africa nzimba secured mbala yirire mututurugunye mutute mutusive nembala yiri gobayinzo obutakusiba ne bazukuru bayinzo kumalize hege na ulira wera likire nakwezo nti webata akutte bajja kusiba waliwa bakutisa tisa banti tisa tisa bakuba amasimu bakola buli kimu nenjala nkubye Frank anti ogerega nnyo kye kibi no Frank mazima nze bemba kugereze nawe ngerega Frank mujja bajja kututta bajja kutusiba tujja gena ne mwekiza hilo niti bajja kutustopinga kwa angala gwanga lya fe Frank osoro kuntu alirujere sawazi niyo moyo gwango batogusibiye obosibiye mubiri okusiba gashumba okutulugunya besiji wali abantu milioni nyaba believing am Frank byakola ki byayogera mutegera ndoze kakati tinyefuza eri akulire kube migo mu Kampala muno nga yakolira obukesi bonna obusina bukesi yatambuza namboze abaloba amawulire gechi kesi bonna bakolera wansi namboze segona ani omulala nuno katikiro mayiga njukira oba batabaza ebife byenja kakati aliranda ni avumirire bikolobere ebiri muki mu government yee mutegera ndoza so I just don't know oli kukalyonso ndoza mulyoga kiryose na kimuba fe tugaba baganda baganti eliyokanga neto nya sisira ne tuzirengera nakugambi mujja kutusiba mujja kututta neti mujja ku breakinga mitima jaffe line gwanga lyaffe twazalibwa wano tujja kufira wano era tujja kuzikibwa wa Franka line gwanga li Uganda teri muntu aina chapa cha aliyo fedachi yaffe unfortunately waliwo family nga musambu zero zazina nyine gwanga li banje abefuula bannanyini abatutulugunye abafunye ku center atugene mpola family ya Gaddafi ayisanga eti abantu eriwa oyo mutabani we gwele yagala afuke president bamukwata we kusimu ngamia bwati nga bwe bazitema ku salifu yes aba mubaraka ali nabo mukomera aba Saddam Hussein bamujja mu kinyange mmese ne bamwasamia batabani baba kupa cruise misile mu Furati mu bekwese otegera aba abacha baliwa Mwantegina ndozi. Bwe mwagala tumalirize bwe kutyo. Ekyekulaga. Sibe twagala. Nelson Mandela. Mu buli nsi gy'otambula buli airport gy'oyitako. N'obalaga ekifaananyi bamanyi Nelson Mandela. Lwaki? Yalwanira eddembe ly'abantu. Bano Nyerere. Nyerere wali omuwuliddeko zirezo. Bali tujjukirako ekyo kutulugunya bantu. Mbalayirire bino mujja bikola mujja kututta mutusibe. Tugende ne mwekiza ile. Ne mbalayirire. Your candidates for Hague. Katikome wote andikira tuwaye kyagenda mu maaso.